Sema kasura iti mugerwa, atemi omulanga, oluvanyuma lw'okuzuula nti waliwo mukodomiwe, eyakozesa olukujukuju, nebabba ekyapa kye, nebakikyusa, okudda mu mannya gaabwe, waberedde omulwadde ng'ali Butabika. Bino bibadde ku kyalo Nakasozi Buddo, mu Kyengera Town Council, mu district y'e Wakiso. Okusinziira ku mugerwa, mukodomiwe Yola Mundyaheza, yakozesa omukisa waberedde Butabika, nabba ekyapa kye, n'akikyusa, n'akizza mu mannya ge. Bajja ne babba n'empapula ne bazijja ku mwana muwala wange Sharifa ne batwala empapula ezalimu ebyapa n'ebicheku buku zonna ne bazitwala Yola Mundyaheza yabitwala. Kati mbandi awo nga nteredde ngenzi okugenda mu mayumba gange lwajja mutabwire yali permanent secretary wa local government ne bamugoba yakola nasanga mbu naye yabba ne bamugoba ne bajja ne bavuga mbu bajja eno mbu amayumba gaabwe. Nga ndabe endagaano ne ngamba endagaano nze eno sigimanyi sina kye mmanyi nze situndanga bintu byange. Najja n'angamba taata wampimye empapula bwezi zimpi n'enkwata ebbaasa ndiwo. Ono kati yasigaza fotokopi yokka era gy'alaga mu bantu. Amayaka gange gagendera bwereere nze nanulwadde sina ndagaano gye nakola situndanga ekipapula kibaasulawo kiikino bagenda kukimalaga temuli poloti namba ne bulooki namba tekuli na chairman. Kyokka bwe twogeddeko ne Yola Mundyaheza agambibwa okubba ekyapa ebimwogerwako byonna byegaanye ng'agamba nti ettaka eryogerwako baaligula mu mateeka. Hansi bitubu ettaka ye yakyereetera wale ate yandireeta ng'olukanano ky'okumusasira kubanga yamusasira myaka 2025 ekyapa nga kiri mu bbanka kati nze nali bwe yasasira miliyoni 14 olwo yali ekyapa. Mwagerwa kati awanja gidda abazira kisa, bamuyamba afuna obwenkanya ku ttaka lye lino eryabbibwa. Byonna n'ekya byonna baabitwala, sina kye nnina, abaana bange tebasoma, sina kyakulya, sina kyakola ki. Kati nsaba obuyambi banyambe, gavumenti enyambe. Poloti eyogerwako erimu emizigo 10 wabulanga mu kacyo kano. Enkayana z'ettaka kati zaafuuka baana baliwo nga mu bitundu by'eggwanga bingi abantu babagoba misana ttuku.